With that person. That is how we shall be able to overcome the dictatorship. We are going to be able to solve the problem. Chabuswabu Museveni aulira atia njilera abadde kitugumu na agamba celebrating our independence. Nga kama uchate tisobola kucelebrate independence, mwatu ne victims babantu yake nyini government yebe yata, yake nyini government yebe ya wamba, ya siwa nevi na rabibitu. So, chabuswabu nyo, na hii tulibagumu, pija gina maso, no kula wana kula wangi, siya fe, etelela. Kutubateo mkome rano, tutabie sara, ili nkambwe, wale ni ba pastor, ni bishop, kwe wakutu batu kutu na hii, kumanyi katona lina fe, Kanso, ekisembayo. Kamukoka kanso. Wetubadde ne president ya agambye nti tuwaya mwebade ya kutandika luna kurancha just because baba kute. Tusubire nti enchia mgenda genda maso ne tuwaya mwe. Mida abategeza kusonga ya tuwa wana. Mida abategeza kusonga ya tuwa tuja kubayo ne statement elane program tujibawo. Amina. Okay, omulabi omulonji aliko aliko owa Mukisa TV Kanso Dev Lewis Rubongoya kosana abasiba abalala bonna babadde bamukute nabo onako lwalero bateereddwa era nga bali free nga omulaba atambula ne Pastor Mwanguzi kosana abalala mudu awulira sebo bakubye amaaso gonna ndabaga myuse bumyuse bakubye paper spray osobola okutubuulirako butyabwe bakutte sebo mudu awulira Nenga chema hivi chema tusogora.
Sindiko bubaka eri abantu bekayunga. Sindiko nze kati lwa lero sobo kubakiikirira. Enkya bayinza okunkwata ne batanta teri agenda bakiikirira. Olunaku lwa kweberera mu bizibu ebinu wa poliisi n'omusomesa n'obirala. Teri agenda kujja kusitula ddoboozi lyo. Okujjako gwe munyininyini nga gwonsituse n'oggyayo eddoboozi lyo. Muwerwanako mu ngeri yonna gy'osobola. Waliwo abasobola okunama, waliwo abasobola okuvuma, waliwo abasobola okudduka, waliwo n'abakolamuuko. Abagerako mu gimu, omusajja n'amala gakutwala bya kisibu bwe bityo. Kola ky'osobola mu situage. Mubaddemu abasibe bameka be bakutonnako olwaleero. Mwenna babatadde. Kale gendo omulabe, okay, omulabe omulungi aliko ow'Omukisa TV. Osobola osigala maaso ng'ofollowinga page eno. Bano emwe balinnyo kusharinga. Mubeere byerabaa.